Boludo wabula government yenkoko bajikute mumako koti yenkolo mukampala omulamuzi wa koti yeno yasini Nyanzi bwabadde awa ensale ku misange jawa birombako naka municipality mayo Kabaziguruka nguna zanga wesiwa mkoti ya majima kindye ku misango jokulia munsi yolukwe onabada zinga sabanga hita mplida we misango jini jiwe mkoti ya majulu vanyuma lukupanti yesi musirikale chadida mplida be abakule minu radisa suwa kafuzo kusaba gujiwe mbiya maje koti yetude kusawa tanu nechituwezo kumachiro omulamuzi Nyanzi nadamu mtu kweke ninyo kusawa kukwe miliwa wakwasibu ayo ayanyulidu abazo kwe Kabaziguruka wamonde vechi kwa tanga unakuliko sengkali FDC mije jino mungisha mtu lodimia salangi lasu Lukwago ombak Ibrahim Semju Nganda na balala kwa sabna nechitun ulfanyo mwalo kumulamo omulamuzi Nyanzi award ensari ilana imbula Kabaziguruka kunsimbi ya bukade butane ezo buliwo ulaba mimilide ensimbi ya bukade chukumi ezo butaliwo Baba orders will remain in force until the completion of the trial for the subordinate court. That's my decision. Kabaziguruka avunaniwa n'abantu abalala 25 ku misango egy'okulya mu nsi y'olukwe okwagala okubamula ku gavumenti nga bakwesirya nyina emirala neebaliza ddala okubona abakozi ekimu ekisoboka Bo abasiramu bavunaniwa egy'okutaba naabwe n'okutiisatiisa nga bakulemeddwa Musheki Nusukamoga bakomeziddwa mu kkooti enkulu mu maaso g'omulamuzi ezekiri mpanguzi Gavumenti eyongedde okuleeta abajulizi basatu okubadde omusawo wa poliisi ako ne mulekwa owa Sheikh Mustafa Wahiga ng'onaalumizza Sheikh Yunus Kamoga okutta kitaawe kubanga ye omwana yali mu motoka yemu ne kitaawe agambye ne kitaawe nga tanna kutuuka yamutegeeza nti mwana wange Kamoga yanzise kyokka kkooti etutte ekiseera nga yeetegereza empola z'omusawo owa poliisi bapoliida okuli Fred Mwema ne Twahma Yanja bakubye ebituli mu bujulizi obuleeteddwa omwana ono About his consciousness, whatever happened afterwards. Can you read for the judges in that statement? Unfortunately. Anything saying that he later became conscious or whatever happened? Can you find the line where you said that? Tasola na bii milizao. Tula vete. Fetili wa nativu. Kwa sofama juizi wakaleta wakumu vinga chitumalimisa. Omulamuzi msa. Kwangweze kutusa. Ngalumu umwezi okuja. Uliambu yondo. Nejusuf Innocent Semfa. Kusakide ugliye ino. Rwa Bukedde TV.